Yes, Faadi TV mbaaniriza akadde kano. Mwasibye mutya, muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinge ate munyige ne kade. Kitalo nnyo kya nkuba ki omulala afiiridde e UAE amanyikiddwa nga Sharon. Munnange bankuba ki obongedde okuba nga bafa ekibata tewali amanyi. Mbatumiddeko abali e Qatar, Saudi Arabia, abali mu ggwanga erya UAE, abasinzira e Dubai bagamba nti muli bakabi nnyo. Abali mu ggwanga erya Iraq ekibuga bakita Baghdad, mwe abali e Turkey mbatumiddeko ne mbeebaza ne mbagamba nti muli batabu nnyo. Abali mu ggwanga erya Spain mu kibuga bakita Madrid mbagamba nti muli ba mutawaana nnyo okubanga mugifollowinga. Bagita Faadi TV gye bali mu America, University of Chicago, nammwe mbatumiddeko ne bagamba nti muli babode nnyo okubanga mugifollowinga. Eno bagita Faadi TV UG. Mugere kubanga munfollowinga temujja kubanga mwejjusa updates mba nazo. Omanye ennaku zino Bannayuganda bali buli wamu. Bonna bonna bentumira abo bangoberera era Bannayuganda basinziza amawanga ag'enjawulo. Bannayuganda bambi engeri gye bacapa, Bannayuganda engeri gye bacapa bali mu mawanga agasinga, kubanga osobola okukola comments ng'oli agamba asinzidde Japan, oli ng'asinzidde Spain, oli ng'asinzidde mu ggwanga ggwanga ki America, kugamba Japan, China, yonna bakola ki, yonna bawangalirayo, India, Pakistan, yonna yonna bakola ki, babeera Iraq, Baghdad, ate Baghdad bangi nnyo mu ggwanga erya Iraq. Mbatumiddeko mwenna ne mbeebaza okuba nga mugifollowinga. Bagita Faadi TV UG. Sharon ankuba ki omulala yafiidde mu ggwanga erya bankuba ki obongedde okuba nga banogoka bafa kumu omu ku omu omu ku omu. Abasinga bibuuza kiki ekinogola bankuba ki. Sharon eyo golengera mu kifaananyi bambi, naye bw'atyo bwe yafudde. Afudde lwaleero ndowooza nga bukya, enkya ya leero nga bukya. Ono abadde mu ddwaliro, aludde mu ddwaliro nga embeera si nnungi, era nga naye bateekateeka kubanga bakola ki, akomezebwawo e Uganda lwakuba ebibye sinawulira nti waliwo okusonda. Kirabika ndowooza ensimbi ez'okumuzza zo already weeziri. Nejjukira ekyaliyo na baana bangi nnyo, jjukira bakyaliyo emirambo egiriyo. Ki ekigenda mu maaso nange kintabudde, wabula kintabudde. N'abaakafa abasinga bakyaliyo, abaafa edda bakyaliyo, kyokka abaana beeyongerako bweyongezi. Lwakuba Sharon ye ensimbi zaleka weeziri ez'okuzza omubiri gwe, naye bambi bali abakyaliyo ba Maggie, Tasha. Wabula nawuliddeko nga bagamba ne Tasha agenda kukomezebwawo wiiki eno, agenda kukomezebwawo wiiki eno, naye nga Sharon naye bw'atyo bwe yafudde. Sharon yoyo gw'olengera munnange mukazi wattu, naye bw'atyo bw'afudde. Abasinga beebuuza kiki ekitta abaana, birwadde ki ebitta abaana bano, biki ebitta abawala bano, biki ebibatta? Ndowooza omulengera Sharon. Ate nno ekyewuunyisa nno ku Sharon nno abadde atandikiriza kubeera kugamba nga awona. Omanyi omuntu okubeera ng'otandise okuba nga olagawo nti ogenda kuwona. Nabagamba nti ebiseera ebisinga eriyo obulwadde, omulwadde wo ayinza okwefuula ng'awona, kumbe alinga akusiibula. Kati kye kyabadde ku Sharon. Bwe weetegereza obulungi eriyo omuntu gwe bayinza okuba nga bajjanjaba mu ddwaliro n'aba nga abadde bubi nnyo nnyo nnyo, n'atandika okuba nga atereera, n'atandika okuba nga abazzaamu essuubi, nga mugamba nti ono akoze ki, agenze kutereera. Naye nabagamba ne mbagamba nti omulwadde wo aba nga abadde mulwadde nnyo, n'omulaba nga atandise okuba nga awona ku sipiidi etagambika, weekengere. Tandika okweraliikirira, tandika okweraliikirira. Ebiseera ebisinga abanga akusiibula, abanga akusiibula. Ebiseera ebisinga oluusi abantu bwe batyo bw'aba abadde mulwadde n'atandika okuba nga awona sipiidi, n'aba ng'alya, atuula bulungi, ng'alya abadde tatuula na kutuula, ng'ayogera, akola buli kimu, omanyi oyo akusiibula. Kati kyabadde ku Sharon. Sharon abadde atandise okuba nga awona sipiidi sipiidi, nga n'okutuula atuula buli kimu ng'akikola. Ndowooza omulengera awo ng'atandise okuba nga awona, kyokka ebbanga eriyise emabega ng'abadde bubi nnyo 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 nnyo. Naye beewuunyiza abasinga ogamba nti ate afudde. Anti ekyo kyeggambye, ebiseera ebisinga omulwadde wo ng'obadde omujjanjaba ng'abadde bubi n'awona ku sipiidi etagambika, bw'aba tabadde talya n'abeera ng'alya bulungi, atuula bulungi, anyumya, ayogera buli kimu, olina okweraliikirira. Saba nnyo Katonda aleme kufa, kuba essuubi gw'oba oliraba nti agenda kuwona, naye baaba abanga ayolekera okufa. Simanyi lwaki abalwadde simanyi lwaki ebintu ebyo bituukawo nnyo ku balwadde abasinga ng'omuntu obadde omujjanjaba, simanyi kiki. Sharon bw'atyo bwe yafudde, naye bambi mukazi wattu. Entiisa yeeyongedde mu UAE, entiisa yeeyongedde mu UAE. Waliwo akaseera we kaatuuka ng'abaana bafa nnyo e Saudi Arabia, newankubadde ne kaakati bafa, naye bafa nnyo. Kati ne mu UAE kyalumbyeyo, ate mu UAE ndowooza oba ndaba ate yo kisusse nnyo mu UAE, ndaba ng'ekyagala okusinga ekyaliko e Saudi Arabia. Aha, baaba twongere okuba nga tusabira bankuba kyeyo bannaffe abali mu ggwanga erya UAE bongere okuba nga bakola ki, bongere okuba nga basimatuka enjega eno, bongere okuba nga bakola ki, babeera kirya, bongere okuba nga ensonga zitambula malembe malembe malembe. Balina okuba nga mugifollowinga, abasubscribinga kyamaanyi kye mwakola. Gwatanaba kuba nga osubscribinga, bambi ngenda kusaba osubscribinge onyige ne kale bagita Faali TV UG. Updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Comment section weerya obubaka buntusa mu comment section, ate osigale nga ogyekumiddeko amawulire mba nago agaba gatambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda. Bw'atyo Sharon naye bw'atyo bwe yafudde. Si byangu, si byangu naye munange byebyo abaana banogoka omu ku omu, bakya ekibatta tewali amanyi g'amazima. Katonda yekka yalina okuba nga akola ki, alina okuba nga atusaasira kubanga kyo kisusse, kyo kisusse, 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 kigenda kisukka we kirina okuba nga kikoma. Yes, okufa tteeka, naye kino ndaba ng'ekigenda kikola ki, ekigenda kisukkawo. Simanyi Katonda oba agenda kutuyambako atya, naye abaana bo bongedde okuba nga banogoka omu ku omu, omu ku omu, omu ku omu, omu ku omu, banogoka omu ku omu, omu ku omu, omu ku omu. Naye ng'ensonga zeezo mwongere okuba nga mugifollowinga, mwongere okuba nga musubscribinga, mugimpereka like vidiyo eno. Sharon gw'olengera mu kifaananyi naye yafudde, afudde nkyaleero, naye munnange aludde nga mulwadde mu UAE, kyokka abadde alaga ng'awona, ati bitabuse butabusi bannange. N'abalwadde banne n'okujjanjaba omuntu omulwadde wo n'okubeera ku mulwadde wo bw'oyo olina okuba ng'osaba nnyo essala. Sikulimba, omulwadde muntu akulaga nti agenda kuwona, kyokka ate mu kulaga nti agenda kuwona abanga akulaga nti agenda kufa. Kwegamba si byangu. Talina kulaga nti agenda kuwona n'osanyuka n'ogamba bannaye omuntu wange agenda kuwona pe, abanga akusiibula, abanga akusiibula. Kitalo nnyo ekya Sharon, kitalo nnyo. Abaana mu UAE bongedde okuba nga beeraliikirira, abaana bongedde okuba nga batya, abali balinga nga abalumbiddwa nti oba kisambwa oba kizimuzimu kiri mu kubanogola mpola mpola, kibanogola mpola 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 mpola. Buli gwe batwala mu ddwaliro tadda, buli gwe batwala mu ddwaliro tadda. Mu UAE kasita bakutwala mu ddwaliro oba olina okusaba ennyo. Abaana bano batwala mu ddwaliro nga balumbiddwa obulwadde ne bamutwala mu ddwaliro tavaayo, tavaayo, oyo asigala eyo, tavaayo, abeera eyo, abeera n'amala ebbanga n'ebbanga. Bwe kuba kuvaayo baggyayo mulambo, alumbibwa akantu katono nnyo. Bwe kuba kuvaayo mu ddwaliro baggyayo mayiti, baggyayo mulambo. Abaana bonna bwe bakatwala mu ddwaliro mu UAE abasinga bonna mirambo. Era bambi kati abasinga bonna abaana abalwalako ne bakola ki, ne babatwala mu ddwaliro, basaba nnyo okukola ki, okulaba nga bakola ki, nga badda balamu. Subscribe ate onyige ne kale bagiyita Faali TV UG. Naye nga munnange byebyo, mwongere okuba nga musabira abaana baffe, baganda baffe abali mu ggwanga erya bongere okuba nga bakola ki, bongere okuba nga basimatuka ensonga eno. Subscribe ate onyige ne kale Faali TV UG. Mubeere bulungi, mbagala nnyo mwena. Kitalo nnyo ekya Sharon, mweraba.